anda bonna abali mu mbeera embi Allah basaasire. Ladies and gentlemen in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idi mubarak. Ate ku muziki ky'ekibuli, Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi asabye eggwanga lyongerwemu ebyokwerinda kisobozese okumalawo ekitta bantu ekisusse ensangi zino. Allahu akbar. Allahu akbar. Ibrahim yali musajja mukkiriza. Ibrahim yagesiba n'ensonga nnene ninaabeeranga Allah tabaraka wa ta'ala yatulira Ibrahim obukkiriza bwe n'okwewaayo okwe okubeeranga atuukiriza endoota eyo na Allah nakkiriza nti ddala Ibrahim mutima gwe timuli mu kitoola kyonna okujjako Allah. Nange mbagamba abapulisi olwaleero mubiri basiraamu ebintu bingi ebingi okubeeranga bitujja ku busiraamu naye tubeere banywevu. Ibrahimu amaloga esiba byonna alabye omwezi n'alowooza nti obaoliawe Katonda n'alabye emmunyeenye n'alabye enjuba ku nkobe ya byonna naga inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara assamawaati wal Allah hanifan musliman wama ana min al mushrikin. Oyo Ibrahimu alayhi salatu wassalaam. Ekyokubiri tukke tulaba omwana omulongoofu o Ibrahimu gwe yasaba Katonda n'amugana ayi Allah obanga ompa omwana rabbi habli min assalihin mpa omwana omulongoofu ki ekiyigibwamu obeeranga osaba abaana saba Allah tabaraka wa ta'ala abeerenga akuwa abaana abalongoofu abaana atwala eddiini ya Allah mumaaso abaana akuwuliriza. Ekyokubiri waliwo akatambi akatambula nga tuli mu Amerika ak'omwana nga bazadde be baamuwa stokisi agendenga azitunda afunemu school fees. Twali mu Amerika bakatuweereza omwana oyo n'asiŋŋaanibwa mu ssaawa 8 ogw'ekiro ng'atambula bigere abasaliza emikono eyo naye ng'agenda kabimbiri omuzesa n'amulonda n'amugamba nti omulezi gw'olagawa naganziza waffe kabimbiri ssaawa 8 kiki ky'oyira mu kisawo nagaani namu sitokisi ezampeereddwa nzitunde mbeere nga nfunamu school fees. Tegeeza abazadde b'omwana oyo bwe nabadde mu Amerika nafunye abazira kisa abagenda okweyimirira omwana oyo okusoma kwe kwonna paka wanaakumala. Wiiki ejja insha Allah muleete omwana oyo mbawe puroguraamu ye esembayo. Tukubiriza abantu baffe ti mu nsi yaffe ya Uganda mulimu ettemu ligenda lyeyongera gye twabadde n'oyo abantu bagenda nga balemerayo abantu balina eddembe n'olwekyo tukubiriza abatukuuma mu ggwanga lyaffe tutunulire embeera eyo lwaki ettemu lingi nnyo mu ggwanga lwaki abantu battibwa mu ngeri y'ekyeyonnonere tunaabanga tugoberedde ensonga eyo ng'ate ensimbi kimu kyakusaba ekya bajeti ya Uganda kumi kigenda ku security nyola abantu waliwo ebituli abantu okubeera nga batta abaana abato abantu abakulu lwe tukubiriza be kikwatako ensonga eyo obeere nga mugirondoola.